Tuli ku Uganda Lifestyle, mwebale nyo kubanga mtu goberida, nze wa Soemanuel. Mwili mtia, kansulia mwili bulonji. UG Lifestyle, kwa tusinzi da, nitumatime nsongezimu. Nitumanga kutuzipatu usako nyo. Nga ima mzitaze. Biva Organic, Jesco Plaza Opposite, New Tax Park, oina genda yo kugenzi, baku janja bovradi, obulu mwoblambu. Obwade unu ukuruma, okuvoku ulcers, obesity, pressure, mugongo, manyoma, soviti. Dr. Senjobe Richard, achukulako. Genda umu festive season, nizu nizu genda mbaku janja, wetu ingilu mwaka bidi ya bidi, ngorimu lamu. Zero msambu zile mu, chenda mukaga, nkaga mwana mubili, yo namba isimu jikubako, no yambi kwa kusonga za video production, TV presentation, internship. Atenga Sheikh Umar kungawa stage enansana musomiwe dua kayingo genda kusomele dua this is social life bitu bitere business name them. Okay twaga twalobude nokutunulira list abayimbi twina mu Uganda muno bayi bayitirivu nyo mwe bali abawala there are so many ladies in Uganda who are beautiful musically beautiful mundabika. Era bageraageranyizibwa opinion polls zigenda zifuluma okusinza ku bantu b'enjawulo betukolako okunoonyerezaako ne komite kyeboogerako bino sinza emironda nga Emma but tubigatta okusinzira ku nsengeka abantu ne applications ze balina eri abayimbi baabwe naddala abakyala yes because the public figures bantu babeera ne bakubaganyako ebirozi gundi onoona yakuba mumpi nnyo gundi ono ewa nnyindo mbi nekino bwekiri. Guo niyo na wachino, lakwa chino chimobula. Tuwa katunia abachala kumi, abasingo kuteke wake sila. No kuloozi wanti, abasingo bulungi, mu music industry. The 10 most beautiful ladies. Sija basengeka kukuwa kwa soka, nenji haba kuburida abantu kumi, okusinza kwa opinion polls za abantu. Nawe, we sengeke okusinza boba daba. Because kubana ulemwe na chasinga mune. Nandila kundabika eyo bulungi. Tujia kutandika na umuchara amanyiki duanga Grace Nachimera. Ono mchara Grace Nachimera. Mchara wakatake. Arabika bulungi. Aino unya matama. Aina height. Aina figure. Bulichimo kwejiri. Mchara ono miaka alinga miaka satu mwena. Because yazaliwa lukumu nwenda chinana mweta. Chile geza mwalimu miaka jaba chara. Bachari. Achari mwembagaze nga talo. Wadenga nemu tanajifuna. Mchalono. She's an artist. Yatani kwa kuingba long way back ago. Yajimba gazi. Na katandika. Grace Amfukula. Kaona u. Nyinji nyo. Onyambanga. Yomu kubachala basinga sente mu music industry. Chigambi kwa yazali wa family ngaga. Na sikei mwaka kabinji nyomuli ya matakani zifamu. Atina inga yenji nga Grace Nachimera na agata kukula na ukuyimba. Yenji gide nyo mirimu ya charity. Agabobu yambi. Biyotu ya singo kukula kula kebio. Then na agata kono ukuyimba. Ono. Love relationship ya jina mpulideku. Nga geza kwa jenye gamu. Yali linked ku omukama we tolo. Uyo kabamba. Ono mutaliko. The youngest kabaka. The youngest king mi Uganda. They had some affairs. Mamega kawo. Yana woku siko mguwa. Wakati uwa kabaka nono mwala. Ndiyo mwalo mkulu mgona ya geza achi mutamani wa fomto. Tiyudanga mnyo kulila kwecho. Dene wala wuludu yali na show. Yali ategeka. Ngane uizo good life na ina show. Ni yeyira asidi kastanti yako. Miaka jise kwa miaka gamu. Nga msafe mawega. Ni yeyira asidi. Nagaba mwida asidi kufuna public sympathy. Bidu ya standi bidu ya vawala. Ya ina shu almost on the same period. What dates wakati wa wene good life. Yine yeyira chi asidi. Azenga ayawangula. Aina award. Jiyawangula. Ya best gospel artist. Muka ima kari onyamba nga muka mani kukwata kukasera kakaserezi. Ukateke ndako. Yes, ya wangu na best gospel artist. Na haka ima ni kajitu wala.
Ona ino mwana omu okusinzira ku record ze taina omwana mulala. Wabe yibano siba zaze nyo. She's beautiful. Na light, not light skinned, but skin yeyo yakatakita ke chocolate skin. Taina marabe zijao. Marabe kabulungi. Ensekiriza she's beautiful. Na okusinzira kunda bikai. And people appreciate. Ilalo zibu kuwanga mwabe kukumia baso kama mwari. Ye mchala yo Grace Nachimera. Omulala, tuja kukera kumchala Irene Nambiru. Ono, emiaka satu musavu, jialina. Okusizia kurekodiza bezigamba. Mchala ono, jiva chitekezi azali walu kuminga mwuru inda mchina aneyo. Mchina na mwebidi okusizia kurekodiza. Mwabanga azali walu kuminga mchina na mwebidi. Awali miaka satu musavu. Ono mchala yomu kubahime basi mwaku imba ono nji. Ainenda maloboza again nyonza. Nyimbe zizi mwezi R&B. Aziimbi. Yageza kwenye kudanzo lao. Mchala yatani kwa kuyimbe vili official. Nga mulukumu nda chenda mwetane yo. Kuyimbe vya ndala. Ya imba kwenye Irene. Mumuka mchivina cha yivachitanga IJ. Irene and Juliana. Ya yoduwa nyuma uli umuna kuatagage. Buli omu natandika wa soul career mugula mugwe era lwe byalozi ba koti byola na iste kyali kitufu just bali bayimbe chechimu mchitegera ono ku miaka je asobodo ke kumanga te yeru siza che kisoka na kuma that chocolate skin the good eyes amasa marunja aga go mukwano gatunuza emimwe jinyuma kubaka kisi ka height ke kalina figure si ya nyo na she is portable, she is presentable alabi wako dada onogoraba ebyalavu etumanyiko ya yagalako kuba msajja go bayita Morel Frank Morel uyo kuva mu kibuga Dijon mu France yeba uraso ko kumanya ebidi official era na muzalamu abana babiri balambirira abalenzi omujuzi yakamulo graduatinga. Na yate, okuvolo lebaya ukana, baya ukana, mwonunadi Uganda. Tadangamu kumanyani bawe mulala. Ila habida ubra muwe watu. Teria manjibawa Irene mulala, kujako ya mwemanyi deka. Onusaga zaba demuko, indala jetu so kujukire nyo, enene. Yesage yali mbili kumine nandu zao. Webamu kuatida Japan. Japan, nga agenzo performing mu kibuga Tokyo. Kigambi babamu tikenja kukufa na ya Uganda. Hawa Japan ya mamulia. Ya mbele mu kumine miezi ngevidi. Ni yodo fanyi magawa miti kagana wa Japan. Ni mamu ta na de Uganda. Game wale gwenzo mwongela kukusila kuhidi kutuze. Mshara muhimbi. Ahimbi daya njimba apiti tifunyo. Na janga wangu wani kwa awad ze njia ulo. Shitekede. Nga best female award. Mubili best female artist of the year. Mubili mkaga. Mwaza mu award za Pearl of Africa. Ni mbili kumi ya funa award. Mchalo yu. Irene Nambiru. Haime njima njinji nyo. Hakoze kolabos njinji nyo. Na njima angazi nkuwechi. Na njimba. Zizimu kuzamu lita. Nga njima uli njinge nyoza. Hainaka njima kaya imbila mama wa Gilbert wa Kenya. Haine njima competitive. Zaza njima ni Bebe Cool. Ya ima kone Khalifa Aganaga. We got fear them. Aibe njima njinji. She's one of the best artists. Woso kukera kumi Uganda abachara. She's considered to be beautiful. Okuseza kopi non polo zaba ndu. Bakili zanti. Omchara. Irene Nambiru. Mchara mlonji. Nyo. Awataliku. Yade. Okubuza. Omimbo mlago ina kulisti. Ye mchara Desire Luzinda. Ono mchara. Abili mwenda August, yabida birthday, lako ya looking, aliku miaka abili mwetano kwa tamu, lizobla. Nenga liko tuza gazali wa lukumu mwenda, chinana, omchalo yo, Desire Luzinda. Ava yiwanda, jazali wa, na njie Kampala. Yomu kubachara, abala biko bulungi, okusinza kunsi chie msingo mwagalako. Ba mwagalako figure yari na, eyo, botulicious figure, kabina chiecho. Mahaiti chiecho, nenda vika maso simbi, nunji dala.
ensi mumatira kufiirawo era abasajja bangi bamwetanidde ne bagezaako kumusemberera. Ono alina omuwala omu gwe tumanyi era bbaawe ndowooza ali mu America. Ono mpoza batamanyiiko abasinga baleka mumanyi nga muyimbi le ono gw'olaba yakolako ku TV yakolako ku WBS ka program akunangi na kalabanga akuba nalinga muto program bagiyitanga Weekender bagikolanga ne Chopa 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 ono kati wa Luba Events yakolako ne Desire then zeji yava na shift Canada Bia Music na imbe nyimba zinyumirwa nnyo okubeera owooli na imbe nyimba nga fitting ziyayimba ne Good Life nyimba nga zikitoni olwo kitoni yalukuba omujaigeria yakamala okusaasanya ebifaananyi bye ku social media ndowooza no mu Uganda za Desire ye muyimbi asooka okulagibwa obwerere bwe ku mikutu n'abala ne bajja nga bagoberera era ekitone kiyalaga n'ebintu byalina byamuwa market nitutumu nayongera okufuna abasajja aba buli kika nga bamwettanira okuli n'agambibwa okuba Lwasa Lwasa eyatuuka n'omukole birthday. Ono mpozi oluvannyuma n'ensoma owuuba yasalo n'agamba waye kampumule ekinywa ekitava kusengejjero nakyo kifuuka kizibu n'atwakola transition n'ayingira n'alokoka nga bw'agamba era mbu yafuuka musumba eyo mu America gyali gyakolera oba pasta we obabeera pastress gyakwasaganyiza ebintu bye. Olw'endabika ennungi amaaso amalungi emimu emirungi figa yesinga okuba abantu ekibiri ekyo ekyakabi kimufuula omu ku bakazi ku abasinga okubeera abalungi mu Uganda naddala nga bayimbi si mu Uganda as in Uganda general but among Ugandan artists or female artists. Sibabule omukyala omulala ye mukyala Leila Kayondo Maso Glory. Leila Kayondo ono mukyala musiramu ono aze nnyo kututumu olw'okubanga yayagalako ku mukulu SK Mbuga era yasinga omutunda ennyo ndowooza ye mukyala yekka alina kolaba ebbiri ne Kamili ono mu Uganda siwulira nga mulala omuli akayimba ke bayita feel like relaxing ne ke bayita horare ye mukyala yekka ndowooza alina kolaba bbiri wano ne Dr. Jose Chameleone one ennyimba ngazi awe nkugamba awo feel like relaxing ze ennyimba ezizomutunda yamanyikibwa nnyo ku mulembe gw'okubanga yayagala SK Mbuga ne babeerawo for some good time. Omukyala ono ebisinga okumutunda kwe kuli amagulu agamawanvu n'ebisambi ebiggumivu ebiggumivu ddala ensi bye yagala ennyo n'amaaso g'amalungi ali very beautiful alabika bulungi nnyo twan extended buli omu yandiyagadde amusemberere ye mukyala oyo Leila Kayondo. Taita nyo record za mkwano ziri yao. Okujia kubli umu amulinkinga nyo ku amulinkinga nyo ku SK Mbuga. That is it. She's considered to be among those 10 beautiful ladies. Okusinzira ku mbeerazi. Ne ndabika ye. Ngo omuntu. Ye mchala Leila Kayondo. She's very nice. Very beautiful. Era kimuteeka mu abakyala 10. Abasinga okulabika obulungi. Naddala amaaso. Emimwa n'ebisambi ebiwanvu ne figa ye eri portable eyo ye singa omutunda omukyala Leila Kayondo. She's very young achali atanaba nnyo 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 kukaddiwa achali mwala muto nga bw'okiwulira omukyala omulala y'oyo gwe musinga okwagala ennyo mukwano gwammwe abadde nnyo mawulire lwa Kenzo abasinga obungi mumuldetinga nnyo eri Rema naye alota zaachi aga mkwano kwa Kenzo. Ye mchala Lydia Jasmine. Gomita Lydia naba wanuka. O mchala azali kwe mkono. Mwano mchala gomula mula haku imba na ye. Muyivu dala. Yasoma ndawa kumaltek. Yasoma business administration. Go yasoma ndawa mteki ila. She's very nice. Aina kabade akali very sexy. Aina figure nunji. Enyo aina kale oja kuuma itafafafa aina ka smile oke mwagale nyo mbuna mabelege marunji okusira kwa mwegomba
akiri alozo kubanga ali beautiful a moyo kwa kaza balungi lwaki lwasonga yefako a stylinga ayambala akuba banji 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 agado mu okumweji okumweji wa nadala no Uganda and so many people admire her so much omchalo yo Lydia Jasmine Lydia Nabawanuka ono mpozi okuyimba ko yakutandikira Good Life ya yimba ko ne ba radio and Weasel na ba backinga munyimba nga Breathe Away take my place breathe away take my place away I wanna love you night and day wala ben kamanyi wona akayimba akalala ntunga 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 tungeno then because we have vow kalo yamkwatirako na boruimba same when you stayed olwamuleta kusinde ya damabe then azakube nyimba nyenji okuli my favorite song mu nyimba zero nsingo kwa galabali tangu banja olina akabanja kota sasude enyimba ngazi pounds and dollars I mean wa HUG enyimba ngazi drum drum oba hit and run za zakola ali nyomo abadde nyomo sagaza edikenzo era abantu banje badenga musonga mu engalo ntia ya vide ko edikenzo kwa okora ni nerema nemne yabigana asitufu she's one of those ladies bora sola ku musamaso mulungi ebyaddala enze mmatira ere mutegira era chimuteka chimwengizo yokuira maba chale 10 abayimbi abasinga olunji Charlie Lydia Jasmine naba wanuka omulala yimwagala wa mwenanyi ni dimpo bulenyagira ku dimpo za rema pima ko muzange tira nange ndina chalo no people love her so much ono kati afuka mchana dokita they like her maso glories bagala nyo budimpo we kasimairo ke kaskin ke endowozi dunji lya yogerera mweri lye gono ht wa cheyewa binji emufulo mchalo winjawo ono bazi music career mujimanyi tandike lewa kumugaga mele jiyava na janga ima mpola na agenda solo na kwa nyimba angaza akalilo zikukaliba deep in love sirimu yembe tikula looza kunze so many unabade mchala msuza na ino mwano omu ni miaka jali na ya zali walu kumu indache ina mugumu mugumu kuna habili mnya chala mrunji dalinse mwagala she's so favored by so many people in Uganda abantu balowooza nti Rema agwanira okubeera omu ku bakyala 10 abasinga obulungi mu Ugandan music industry. That is Rema for you. Another lady is called Winnie Nwaji oba Winnie Nakanwaji. Ono nno abantu baagala nnyo akabi na kalina ne figa byebisinga omuntu nambantu ne maasa alabikako naye figa yisinga omumatiza abantu n'ekibiri ekyo kyanyoolanyoola mu video ze. Ono mpozi okumutegeera ennyo music industry yali mwaka ki ogwo gwali mu kukakola Netflix Sing It oba yali wakusatu Winnie Nwaji gye yaveeyo najja swangizeve ne mutwalirawo nayimba ennyimba nga zitusayansinge embeera kekayimba kesinga omwagala kuwa kaita njagala kuwa ku mbeera that's my favorite song from her magic detergent zino zaza kubandi bacheze ni blood aina kana kayimba kayimba no Nigeria ke mwagale nyo bakaita batya kayimba ko kayimba ni Slim Prince muja kambu ya title yako ngera biti ne ya ba kayimba bulunje nyo aina mpoza akapia kaliko ne Rachel Ray kati onense mwagala kecho ndabikaye amanyi doko bero mchalo mukambwe mukambwe ebyaddala mukambwe ono mpozi love life ye tujimanyi mu musajji omu Joshua Lukundo ono mulasta ya msombo wange nyo ne ba yaukana oni rai no mwana omu okusinza ku record ze nayimbira mu Swangs Avenue bade mu quality day she's one of the most beautiful artists in Uganda betabuza maso era abantu bamukiririza munti wanyo era wadala Winnie Nwaji how together chara muto
si mukuru baba mzala July lukumuruenda chenda jiwe miaka abiri muenda okusinzira ku yebo atugamba oba ku record za Wikipedia nebidala nebidala mbozo omulala she's Caritas Carius ono Caritas Carius ono twamumanya nnyo mu biseera Golden Way yaukanira ku Golden Band ya forming wa bano bava mu kibiina kya Tiger Production nga barutaya bamayinja bachankanye ne rutaya mayinja misa kibagenda side yem ni bakatharini oline na kwateri ono yewo kubayimbi abato abali signed out by Golden Band na promising ati ajja kuyimba naye muziki ne gukona yali akajensi ya mwagala nnyo akyala kalabika bulungi nnyo ebyaddala era kali beautiful nnyo kaina kala yeyo mimwa checho kalabika bulungi real for real kalabika bulungi naye ndongo negana gana mukao ani kagenda for maternity leave kazara kachala kano kakati Ascarius music industry tamanyidwa nnyo amanyidwa by the name naye nyimba zitezidi nnyo clear nnyo poza inoli bade mayinja le manyi nnyo abasitwa bisingo kutegera naye nga mukyala mulungi Caritas era nze kkiriza nti mulungi y'omu ku abo abaakabi abali mu kkumi then omukyala omulala weze w'ekkumi ye mukyala Zani Brown Zani Brown ono akayimba kenda mumanyirako bakayita whatever said kayimba kaali kattabu era kamuleeta ensi nemutegeera kyala mulungi ono alowoozebwa okuba nga yasingira ddala she's beautiful every exclusive mulungi nnyo mulungi nange kibazikiriza mulungi mulungi ebyaddala toyina wo munyoma kuva ku ndabika yonna maaso biki ono mpozi kyetumanyiddeko ennyo mbu yayagalako ku bajjo naye nga wabbeeyi okumaintaininga bajjo naamulemerera nadduka emisinde kaali kakantu ka bajjo naye bajeta ekyamawula ne Zani Brown muzali nsimbi ng'ayagala nnyo ebyebbeeyi era bajjo yampromotinga nga namufula kyali yayimba ennyimba nyingi nnyo n'akolawo ne kulonkyawo ayina olweddiini olwamutunda ennyo bantu but for this woman in this case yakyusa ennaku zino music wetakyali nnyo bintu bya kuyimba kufuna ssente yateekawo kibiina kyebayita Zani Brown for school bwe maseera bidde ZBS Zani Brown for schools bwe bakiyita ekibiina ekyo akimanyi okunsi akayinza okumpa bulamu kati Zani Brown for schools kibiina mwayita okusomesa abaana abasoma okubabuulirira okubabuulirira in fact wasinga okukola kuba inspiring kukola charity bwezityo ne konsati yasembayo yalimu ebintu bya charity Zani Brown yebereramu asirike okukoona naye nga mwali mukizimba bwe kutebagulizebwa swa Emmanuel webalinnyo okuba nga mutugoberera